Omwogezi w'ekibiina kya UPC Alacha Oyata Shaloni bw'abadde mu lukiiko lwa bannamawulire mu Kampala asabye gavumenti ewe aba mobile banking agents obukuumi obw'enjawulo kuba nabo bawi ba musolo guyambe eggwanga. Gavumenti tetabuddeeyo eraga nti etuuse mu kitundu naye tebuddeeyo etugamba nti abantu bano babakute Sharoni asabye aba mobile money agents bakendeze ku budde banyukiramu ku mirimu gyabwe era n'abakuutiye okutereka ssente zibafunyeewo kisobolese okukendeeza ku mwendo gwa ssente zibanyagibwako entakera. Ate tolinda sente kuwera buli kasente koko na kafale bakagambye Ona yongeddeko nti abasirikale baba tebasobola kukuuma ba mobile money agents bagambe gavumenti ereeta amagye gaayo kisobozesa okukendeeza kumenyibwa amateeka obalukawo entakera. Shoni asabye okumaddembe okuvaayo banyonyola abantu ku mmundu abanyaguluzi bakozesa gye bazijja. Naye tugambe kimala kimala poliisi yeebaze eveeyo ekwate abantu bano twebuuza amawulire bagajjawo. Oyata ayagala gavumenti ewa abantu amawulire ag'enkalakkalira agakola ku nsonga ez'endagabutonde n'okuteekawo etteeka ku famire ezaagala okukebera obutonde bw'abaana baabwe. Obuzibu okuleeta abantu bali mu kikola si muntu. Abantu bali kukola agenda okuswaza famire si okuswaza abakyala n'okuswaza amaka g'abannaabwe. Fenna abalayigala tujja okujjukira nti tuli baddugaba. Emyaka edda bajjajja baffe baaluka n'abakazi musanvu ne bakuza n'abaana abatali baabwe. Teri kituuse omwana aba mwana oba wuwo oba si wuwo. Ono asabye abantu okujja mu bungi okulonda omubaka waabwe onako olw'enkya okugenda okubeera mu disitulikiti ye Oyam. Abantu baffe ab'Oyam bavaayo bajje balonde. Ffenna ekibiina twewaddeyo tugenda okukuuma buli kalulu kemuteekayo ate tugenda meeting assurance nti teri kalulu kaffe konna ke bagenda kubba.